luntwaliramu ddala kubanga bawulira Paulo Petero Paulo abo batukirivu bakulu nnyo mwekereziye wakati nange mwenzi bulwai kitegeeza nti olwaleero nako olwa Petero ne Paulo nange lunkwata kwa kati ba Paulo ba Paulina ba Petro ba Petrolina nebiringa ne nga bwe bityo Paulini lunaku lwammwe mbayoza yoza naye katutandikira awo tulioke tulabe ensonga njagala kukugamba nti olwaleero luno olunaku lwetwogererako gwo mulunya mpuliriza amawanga Finland eyekulemberwa omusajja Sauli Ninisito we Finland ne wabawo mukyalo omulala Magdalena Anderson we Sweden olwaleero nga abakulu abomukago gwa Nato batudde dabubya munse ya Spain kibuga Madrid batandise nako lwa gulo bana ababiri Finland ne Sweden babusa kumunga nkaza lujja besa zoku kilo waka gata kama olwensonga kibaya galize mbazi kibuyaga yabasulide olunaku lwe gulo lwadde lwa kubiri ensonga negguka era kati akamwenyu mwenyu kakira kakagonya choka yetunawunzikira nga nkubulide ndi Putin kyongedde okumuduguda kubanga ekibadde kisibye obudde kibutadde eggwanga erya Buturuki taki yamaze nerikkiriza ne gali ye bannange abasajja ensizi nebbiri ze nesibako okukira ezimu bwe lyesiba ku mulwadde lwaki nagani bannange mugende ebitala bibatadde ekyakiragala kibatadde baolekedde okwegatta ku mukago ogwa Nato ogutudde olwaleero mu nsi eya Spain kibuga Madrid jebali eyo bali mu kwogerezeganya ab'omukago gwa North Atlantic Treaty Organization Nato bali eyo ensonga jebazikwatidde wakati musanyu epitirivu olw'okuba nti omuwendo gwabwe guyinza okweyongerako era lunaaba lukuŋŋaana luno olutudde mu nsi ye Madrid mu kibuga Madrid ensi ya Spain jebayinza okukubira akalulu okulaba banga ddala ddala abasajja bano Sweden Finland bongera okwegatta ku mukago guno sanyu jere ku mulunya mpuliriza tuddeyo kemabega katono olutalo olwabalukawo ng'ennaku z'omwezi abiri mu nnya omanyi olutalo lugenda okubaawo batugandi omukazi agenda okunoba nga yanobadda kakati ensonga ezaleeta olutalo luno ne lubeerawo ng'abiri mu nnya mu nsi ye munsi Ukraine nga Russia erumba ensi lwali lwatandikirwa dda mu bigambo ebyali biwuliddwa nti omukago ogwa Nato ogulimu ensa 30 gwagala okugenda nga gwongera okugaziwa gulya gujje guliremu n'ebitali byago olwo nno kyekyaleetera eggwanga lya Russia erikulemberwa Putin president okukalala meme n'eritunduga kagati abasajja bano batulwanyise obwedda era ne musematalo ziri ezaayita tuzze tulwanagana nabo kakatate batandise n'okutulumba ene waffe kubanga baali bafunye amawulire nti eggwanga erya Ukraine naye amawanga agaliraanyaawo agaali gatambulira mu nkwawa za Russia baali bagenda okumuddukako bagende beegatte mu mukago ogwa Nato ogulimu abalabe be kubanga gomunya mpuliriza ebintu bino byakulya na kulyangana bw'olya n'ogaziira eno Russia yali ajja kunyiiga nga labira ddala batwala obwakabaka bwe kubanga ne gye buvuddeko emabegaawo yakugambye nti ekigendererwaki kyakwagala kufaanana musajja oli Petero oba Peter the Great yabulwamu ekibuga St Petersburg oyo gwayagala okufaanana bwe yabanga w'omusingi ogw'okwagala okugaziya era n'agaziya ensi eyo bwaguuga nakuga nti ensi Russia gy'olabaawo nnene bya kitaleva wano ne gye nnava ebusubi kubanga ekwata kuzise mazinga bbiri ekwata mu Asia ate n'ekwata mu Europe nsi nnene ekigendererwa kya Putin nga kwagala agigaziye oboolyawo batuuke bagiyite na semazinga kontinenti kakati ate alaba be yandiyagadde okuyitiramu omukago gwa North Atlantic Treaty Organization gubitwala nga kwe kuli amawanga agaagali awo agabadde gakolagana n'eggwanga lino nga galiri mu nkwawa wano alaba Nato egatwala bwe yalaba nga kiggukirira kwe kuvaayo naga nti ojoganga mulala si Russia
najja na alumbe gwanga lino nebirale ensonga zali wonzi zenzi kuwe miyeze na hiragwe tonabaziba zikwatira dala na ye ekimu ku echo kyali echo ndi NATO egenda kutwala gwanga lino eliya Ukraine kakati che yali ayagala ndi yo Ukraine esigale na yo rutalo olwa balukawo mu February w'omwaka guno ate ruzibudde abalala amaaso nga kuno kwe kuli amawanga genkugambye Sweden ne Finland balaba biri biri nga ndi hey, ekitegeeza Russia bwati bwakola kitegeeza nti naffe amaanyi okugafunira ddala tuyina kulumba ne tugenda mu mukago ogwa NATO okusinga okweremeza wano omusajja wayinza okututuyiriza bwe tuba twetaaga obukuumi katugende tusabe tuyingire mu mukago guno ogwa NATO ogugutugattira awamu ne bannaffe olw'ensonga gye tunaagirabira kubanga tekisobokera ddala nga bw'olaba baalumba eggwanga lino erya Ukraine ennaku z'omwezi abiri mu nnya mwezi gwa kubiri sirigwerabira mazima gennyini singa lyali mu mukago ogwa NATO ne bw'olaba kati nga bawaayo tebawaayo balinga ng'abataagala kituufu kubanga eggwanga lya Ukraine siria mukago gwa NATO ne wankubadde ng'ebigendererwa byagwo byalyo eggwanga lya Ukraine kwagala nalyo lyegattaawo kyokka olwaleero we twogerera emboozi eno si memba ne wankubadde oboolyawo alituuka n'abeera oboolyawo ebiziyizo birijja Russia naba naye olwaleero ne bwolaba nga bamulumba kasomba kaddira ekituufu lwakuba nti si wa mukago kati bano ne batebuka nibakebuka nangandi katugende eri tulabe bwana atukwata ko kubanga bibadde bibinda binda nga nabayagala abamanyi bamuyita tunga koze wavubi nga nabayagala abatunge abasemu nsawo ye eno ya Soviet Union kiganye olwalero Stoltenberg yakulembera omukago guno gu North Atlantic Treaty Organization NATO asekeredde nnyo omusajja omukulu Putin nagandi Putin olabye bwe yezalire ebitukula makayi bi yazalira ku nsiko ye yatandikiriza olutalo lunabadde ayogerako eri bannamawulire ng'olukiiko lw'omukago lusirisemu yagandi yayagala kitono yakayananga enkota weri ye nabbako minwe hali n'enkota labayine buukabuuka bwe yali talowooza nti nabo bajja kwegattayo nkubuulidde nabo olwaleero bakkiriziddwa kuba nti basobola singa banaaba bakubiddwako akalulu abasajja bano Finland ne Sweden kubuulidde abakulembeze Sauli Ninisto Finland Mangadalena Anderson Sweden nkubuulidde nti bwe baateekayo okusaba kwabwe olw'obuzibu bwe baali balengedde ku ggwanga erya Russia tiriyinza batuyize kandi katuteekayo okusaba baakuteekayo omwezi gumu oguyise loza tugambe mu gw'okutaano awo kakati bwe baateekayo okusaba kwabwe nakwo nno era tekwate byali byangu kubanga era Russia bwe yamanya nti bateekayo okusaba kwabwe neetandika okwogera obugambo obusoomooza neetandika okwogera ebigambo ebikikinike naye okusaba kwabwe kwatuuka ne kufunibwa muzungu mulunabudu kye bayita received nakandi bakufunye nakyo yali ayagala okkiremesa naye nekimala nekiyitawo kaakati kasaba akuteekayo waite ennaku lumu bbiri abasajja b'omukago gwa NATO balimu 30 agajjudde 3 nga taki eno gye tuyira butuluuki wano ewaffe mu Luganda y'emu ku nsi eziri mu mukago ogwo kyokka we baalabanga abasajja bataddeyo teyagaana take yakkiriza ne bateekayo bamala okuteekayo wayise olunaku lumu bbiri ajja abirinnyamu akandi mazibanze kambabuulire temusaanidde era nze sigenda kubayambako sigenda kubateerako kinkumu yadde okukkiriza nti mujje mu mukago guno gwa NATO kubanga muli babi abenkanidde omusinga n'abalogo kuba ofunda n'omulogo akuloga n'akuvaako bw'aba ayagadde naye mmwe mutusekeeterera muwagira ebibiina by'abatujju waliwo ekibiina PKK ejo mwana tukitulabize ennaku kyenkana emyaka 40 egyekutte wali bakita Kurdish Workers Party PKK kirwanira mu nsi ye Syria naye nga byebimu ku bibiina ebyabatujju byebimu ku bibiina ebyabazigu eggwanga lya ttake byeryalangirira era nga babasuza babakukunadde nga fooko mu kabada kakati ebbanga lyonna mu myaka 40 amawanga gana 2 eggwanga erya Sweden ne Finland babadde nga be bavujjirira ebibiina bino ebyabayeekera ebituyiza eggwanga lya
take erijisuza ange kukuna denga foko mukaba dangabo enkunnyonnyodde kakati awo ono yalabira nakandi mukadda kwasiza kummereye anti nze nnino okukuteeka ke ekinku muli okoyitewo nganye ngani ddala ekituufu take yakomba kwebazeribwa okumanya yaganira ddala neteka unembera nga tayagala kusisinkana Erdogan yagano kusisinkana abakuru okuva mu nsi eye Finland nense ye Sweden naganti munonye walala wane waffe mwatwe samba ngeri ya nasuje ye samba engarabi kale wekibanga bwekityo neno temujja abasajja bano Obama wanga gana abiri gasitanye ne gasitana okutuusa olunaku lwa jjo President wense yetaki lweyevude unaganti ya bange mfachi bino byansi byakuleke nensite kwemazamu leka tubatereke ekinkumu babenga batwegattako kyokka wabadde wensi itano kubanga waliwo ebigambo bingi ebyatuukiddwako abakulu bano bakkaanyiza kankubulireko ebitono tuno ne bakkaanya nti ekituufu mazima ga Katonda kituufu tukkiriza era betonze nti kulupa miya kulupa twagambye gutusinze nnyo era tetukyaddira mu ddala okuwagira n'okuwaga abayekera ababadde basuza ttaki ng'etunula era okumanya ebintu ebyo tubikyayidde ddala tetugenda nakuddamu kubanga tugenda kubeera nga twagala naffe twegatte ku mawanga ago agagezaako okulwanyisa obutujju ng'era tutandikira ku kibiina kino Kurdish Workers Party PKK kyekimu ku bye tugenda okutandikirako olw'ensonga nti omusajja ono aba kutusibira kikookolo tubadde tetuyinza kuyita wate nga ge mazima kubanga bw'oba onooyingira mu mukago ogwa Nato gwemunyampuliriza amawanga 30 kati gayinza okufuuka 32 kubaabo balaga zino ensi bbiri n'obala eggwanga erya Finland ne Sweden tuyinza okugenda okumaliriza nga mazima ddala bakulu balonze nti Sweden ne Finland kegende mu lukiiko luno olwatudde mu Madrid nakandi tubakkiriza kubanga yo ye process eddako ne wankubadde nga wabadde w'obuwagizi amawanga gonna gazze galaga nti kigwanidde n'okuteekwa kiteekwa eggwanga lino amawanga gano galina obuwagizi bwaffe twalaba president we America Joe Biden gye buvuddeko emabega Katonda nga nti ne bwe kiba kyetaaga kuteekako kigere mu kifo ky'ekinkumu nja kuteekako ekigere bajja kuyingira balina obuwagizi bwange balina obuwagizi bwa America bateekeddwa okwegatta ku mukago guno gwe tuyaayanira bajje batwegatta kutwongera amaanyi gwe mulungi ampuliriza kakati abo we balitwalaba abakulu okuva e Canada nabonga bataddeko ekinkumu n'amawanga amalala mangi okuli ne Bungereza n'amawanga amalala mangi okuli ne Italy n'eggwanga erya Bufalansa abo bonna badde bajja boogera ebigambo nga bugambo birungi kabisaanidde kakati bano tugenda kulaba nti kiyinza okubeera nga kugenda kuba kulya myungu buteesokoola ke bayise ku kano naye bateesezza tebagenda kuddamu kuwagira bayeekera abo era tebaliddira mu ddala kubanga obuyeekera bubi ate era n'obutujju tutwale kya butujju obutujju bubi busuze okegende bukwakku kubanga ensonga eno egenza okujja nga waliwo obunkenke omukago ogwa Nato nakubuulidde nti emyaka giyise nga tewali nnyo muganyulo gwe gulaga mu nsi yonna nti tukoze kino oba kino kakati nabo baagala okwenyweza kyokka beenyweza nga baagala okweyongeza mu muwendo nkubuulidde Jens Stoltenberg yasekeredde Putin naga nti yayagala kitono nnyo kyokka ekimuvuddemu kikuba enkyukwe era musajja ono ateekeddwa okuba nga ajja kugenda mu kkoma olw'ensonga nti kimuyitiriddeko bano tebagenda kuba bazibu wakati mu mukago ogutudde okugamba nti ensi zino ziyisiddwa kubanga luli abadde azinako akakuku abadde ttaki kakati baga kigenda kuba kulya mu ngubu tesokola kyokka ojja kujjukira nti ebigambo gwali mwezi gwa May awo Putin yennyini n'akalala naga nti ensonga z'abasajja bano Finland ne Sweden okwegatta ku mukago gwa Nato tazinaako buzibu kyokka singa anaakizuula nti zibadde oba ziyina engeri gye zigenda okukosaamu Soviet Union oba Russia okutwaliza awamu ne bwe kinaaba kyetaagisa omusajja ono ajjeyo ag'omu buto ajjeyo n'omukka ogw'obutwa kubanga ekyakijuliza nnyo amanyi bano baakatengo bati omukka ogw'obutwa nakugambye nti teri mweteefuteefu okusinziira mu mulembe guno omutebi mwe tuli eyandyagadde
omuwendo gw'abantu bobo omuwendo gw'ebyenfuna mu nsi ye gutotoganenge entunge yiika kubanga omukko ogw'obutwa tegukomaawo gutambulira ddala nzize nkujulize ensi ezifunye ku bibambulira ebifaanana bwe biti omuli eggwanga erya Germany eryo lyafunako ekibambulira omuli eggwanga erya Japan eryo ne likendereza ddala ddala oganti tetuliddamu na byakulwana kubanga ebyagenda mu maaso kwe kukozesa ebyokulwanyisa biddeka busa bizisa busolo kakati amawanga gatya nti wadde nga bagezaako okukola kino naye tebandyagadde Putin akole okusalawo okwe ng'asinziira ku bino kale nno babitya ky'ova olaba nti ennaku ziringa bbiri emabega nakubuulidde nti era ab'omukago ogwa Nato baavudde ne balangirira nti okumanya baagala okwenywereza okunywerera mu kifo nga bagumu n'amagye agabadde galwanirako omukago guno gavuddo bagagenda kwongezebwa okuva ku mitwalo ene egy'abalwanyi bagituuse mpaka ku mitwalo 30 kakati ekyo kyonna kyongera okukulaga okweteekateeka okuliwo omunonya mpuliriza olutalo olugenda mu maaso munda mu nsi eya Ukraine abakulu engeri enneeteekateeka gye balimu ekulagira ddala nti enkula y'omutwe eyinza okuleeta ensanirira olw'ensonga nti abakulu bano enneeteekateeka eno balabika nga waliwo ekijja mu maaso awo gwewanditunula amaaso go n'ogakomya kumpi wano naye ng'olutalo Ukraine luyinza okuvaamu ebitukula makayi byazaalira ku nsiko kale no tulindiridde nti terugaziwa nga naffe si bwe twagala simanyi twagala lugaziwe oba twagala lukomaawo oza kuteka bikalu ne tubakubako wano mu Uganda tubuza abangi tufuna mu kugaziwa kwalwo oba tufuna mu kukoma wano ojja kusanga y'abantu nkumuliitu agati lweyongerayo ne lweyongerayo amafuta gagenda mu kasambu. Weyongerayo emmere tekyagulika kafutse kamere tuvudde mu kulya aka.